Lesson Week eno. Mu buufu bw'ekitongole ky'essomero lya Sabbiiti okuva ku General Conference kikuleetedde lesson quote eyokuna etuumiddwa amazima g'ekiseera kino mu kitabo eky'amateeka olwokubiri. Lesson eno ewandiikiddwa omusumba waffe Akelf Goldstein gwe tumanyi obulungi nga editor wa lesson ey'abakulu. Wano mu lesson ey'abakulu tukuleetera abasumba ab'enjawulo okuva mu makanisa gaffe ag'enjawulo ne tukuleetera abakadde b'amakanisa okugattako n'ab'ebitongole ab'enjawulo. Wano tukubaganya ebirowoozo ku miramwa emigundiivu mu lesson y'abakulu. Tukwata ejjinja limu ne tukuba ebinyonyi bibiri. Anti lesson weggwera nga waliwo okudda obujja mu maka gaffe. Lesson weggwera mwattu nga tumaze n'okulaba nga weeyongedde okutuukirira mu mpisa ey'okutya Katonda. Njawulo ki eri wakati w'etteeka lya Katonda awamu n'enteekateeka ey'obulokozi? Wamma gwe olowooza otya? Tuli wansi wa kisa, tuli wansi wa tteeka? Yogera ku ssuubi ery'okudda kwa Yesu Kristo okusembedde. Byonna mu program lesson week eno buli Friday saa 2 paka saa 3. Nange Yonasaani Matovu Munnagomba. Lesson week eno yiga Bayibuli yo otebenkere mu Kristo. Leero mu Lesson Week eno. Omulungi mukwano gwaffe ali ku 3ABN ntwala omukisa guno okubuuzaako mulinnya egganzi lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nkwebaza kubanga otumbudde ku ddakiika eno nga tuli mu program lesson week eno. Nange Yonasaani Matovu Munnagomba awangalira musala Ssaabasajja eri Buddu. Happy Sabbath. Tukozesa mu nnaku 6 nikutegeeza nti mu kiseera nga kino tuba twolekedde okubikula ebyawandiikibwa tusobole okutebenkera Mukama waffe Yesu Kristo. Tuli ku lesson namba 9 era nga tugenda kutunulira engeri y'emitima gyaffe gisobola okukyuka. Okudda obujja kye ki? Naye okusinga ennyo ekigambo kye bayita okwenenya kye tuli mu kwetegereza. Foundations oba emisingi egy'okudda obujja, emisingi egy'okukyuka, emisingi egy'okwenenya mu kitabo kino eky'amateeka olwokubiri. Mukama mpadde omukisa mu ngeri enjawulo. Ndi n'abasumba bange ku luuyi luli musumba wange anyumye n'anekanekanaawo nga bulijjo musumba Yobu Kimbogo okuva ku East Kampala. Ate wakati wano ndi ne musumba wange musumba Kawalya Blessius. Amen. Ndi atudde bulungi. Musumba Kawalya Blessius. Tusanyuse nnyo okulaba ssebo. Weewaawo osobola okubuuza ku balabi baffe aba 3ABN mu kiseera kino nga bali ku weekend. Nange njagala kwebaza Mukama mpadde omukisa guno. Ate njagala kukwebaza naawe okwekuumira ku 3ABN. Weewaawo. Mukama akuwa omukisa. Weewaawo. Tweyanza nnyo musumba waffe. Musumba waffe tubuuze kati otuweeyo essaala. Nange njagala okubaanirizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama yeebale abakuumye. Mukama yeebale atukuumye ffenna okututuusa ku nnaku luno nga twaniriza Sabbiiti. Okay. Mu kiseera kino nja kusaba olombeeke tuweeyo okusaba ate awo nno tulyoke tutandika olugendo olw'okuyita mu lesson eno gye tumaze wiiki nnamba nga tugiyigako. Katusabe. Mukama Katonda Kitaffe ayinza byonna, tweyanza nnyo tweyanzeege olw'omukisa gw'otuwadde okutukuŋŋaanya n'otuyisa mu wiiki wakati n'otutuusa ku nnaku olw'omusanvu. Erinnya lyo lyebazibwe. Tusaba Kitaffe otunaaze obutabutuukirivu bwaffe bwe wagamba nti anaakuŋŋaananga ku Sabbiiti onaamuwanga omukisa era onaamunaaza n'abeera mutuukirivu nga gwe bw'oli omutuukirivu. Bye tugenda okuyiga Kitaffe birimo otusaliza omusango n'ebiteeketeeke olw'obwakabaka bugenda okujja. Tusabe bitono ne twongereko bingi ng'ekisa kyo bwe kiri kuba tusabe tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Buterevu mukwano gwaffe ali ku 3ABN tugenda maaso ne programu yaffe no lesson week eno nga tuli mu kutunulira ekitabo kino eky'amateeka olwokubiri, Deuteronomy, the second law, ekitabo eky'okudda obujja. Kubanga twakirabye dda okuva gye twatandikira nti omu ku bakabaka bwe yamala okukisoma baakimusomera bulungi nnyo n'akiwulira
ekimutuuka ku mutima n'agamba nti kati ekiseera kino saagala kuddamu kulengera kasiya yenna mu Yerusaalemu, buli awali ekifaananyi kye badde basinza bayiwe. Kudda obujja ne kubeera reformation and revival n'ebeerawo mu Yerusaalemu. So tukkiriza nti naye mukwano gwaffe ali ku 3ABN asomera eyo lesoni yo, abikula ebyawandiikibwa ekitabo kino eky'amateeka, ogenda kubanga tosigala kyekimu. And I tell you, you won't remain the same. Amen. Lesoni y'omwenda egamba nti turn their hearts. Ne bakyusa emitima gyabwe. Weeyo nga tunaba kutuukaawo, lesoni ey'omunaana twatunulira ekimu ku bintu ebisinga obukulu mu bulamu bwaffe. And that's decision. Suubira nti waliwo ekintu ekisinga ekyo. One of the takes we make mu bulamu, waliwo ekisinga okusalawo. Kubanga buli omu gy'ali mu nsi afaanana nga kyasalawo. Some people are so blessed mu bulamu buno kubanga we batyo basalawo. Abalala bali mu regrets oba beejjusa kubanga bwatyo bwe yasalawo. So awo wenyini omusajja omu yagamba nti we are what we are today because of our choices. Tuliwe tutyo olwaleero. Ojja kwesanga nti buli omu alikyali leero lwa choice ye kyeyakola. Some years back. Ndi wano lwa choice gye nakola. So our choices matter so much. Sajja ayitibwa Pawulo yagamba nti tolimbibwanga Katonda sekererwa kyosiga kyokola ki bw'osigira omubiri era olikungula mubiri n'okufa. So nga bw'olisigira omwoyo olifuna obulamu obutakola ki obutagwawo. Ye Musa n'atugamba nti nteeka mu maaso go obulamu n'okufa kati n'empita eggulu libeere mujulirwa. Yes. Neŋŋamba londawo obulamu. Naye n'akwala ekyokulabirako londera ddala bulamu. The reason twagizuula nti lwaki tulondawo obulamu kubanga Katonda kye yatwagaliza okuva ku ntandikwa. Mu Tito essuula emu olwokubiri yagamba nti kuno kwe kusuubira. Kisuubizo ki? Eky'obulamu obutaggwaawo. Katonda kye yatusuubiza nga n'ensi tennatondebwa. N'emirembe n'emirembe tebinaabawo. So ne bw'omulaba alemerako nti bannaye mulonde obulamu, it's because kye yatusuubiza nga n'ensi tennabaawo. So kano tumwebaza olw'ekyo, naye olwayo twagala kulaba obulamu buno bwatusuubiza bwe yatusuubiza emirembe n'emirembe nga teginnabaawo. How do we tap into it? Ekisumuluzo ekituyingiza obulamu buno Kristo bw'atwagaliza. Tuli mu kwetegereza ekigambo ky'okwenenya mu kitabo ky'amateeka olwokubiri. Mukkirize bannaye ensoma olunyirira okujjukira ate mutandike ogabanako nange ebigambo eby'omunda bye mwazudde. Deuteronome kitabo ky'amateeka olwokubiri essuula 4 olunyiriri olwo 29 lugamba nti naye nga muyima eyo bwe munaanoonyanga Mukama Katonda wo onoomulabanga bw'onoomunoonyanga n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna. Amina. Kamaffe yeebazibwe. Amina. But in contrast, saagala kuleeta oluyirukontanyi naye gwe luli. Era we luli. Okimanyi mu bulamu bwaffe nti ffenna tuzaalibwa tuli babi. In fact kye batugamba okukola wano kye kimu ku bintu bye tuzaalibwa nga tetwagala. Nze nzikiriza nti bw'oteekawo concert wali e Nakivubo ng'okuyingira $50 buli tiketi ne Namboole n'oteekawo okunoonya Mukama nga kwa bwereere ofunirako n'ecupa ne giraasi y'amazzi ng'oyingira ne tugenda ne tugeraageranya population oyinza okwesanga nga Nakivubo abooze naye ng'ate Namboole entebe enkalu kubanga muli mu kunoonya Mukama. Lwaki njogedde bwe ntyo? Olwonyiro baatuwadde olulala njala osoma wano mu kutandika luli mu kitabo ky'Abalumi essuula 3. Essuula 3 olw'omwenda. Njasoma olw'omwenda n'olwa 10 n'olwa 23. Abalumi essuula 3 olunyiriri olw'omwenda lugamba kale kiki ffe zisanze okusinga bo? Nedda n'akatono kubanga tusoose okuwawaabira Abayudaaya era n'Abayonaani nti bonna bafugibwa kibi. Olwa 23 ne lugamba nti kubanga
bonna baayonoona ne batatuuka ku kitiibwa kya Katonda. Bonna baayonoona ne batatuuka ku kitiibwa kya Katonda. Kangateko ne luno ndowooza bakadde bange era olugye tuwe omusinje Balumi essula 7 olunyiriri entandikidde ku Lwakutaano kubanga ngamba Balumi mbadde ngamba Balumi essula 8 olunyiriri olw'omusanvu kubanga okulowooza kw'omubiri bwe bulabe eri Katonda kubanga tekufugibwa mateeka ga Katonda kubanga n'okuyinza tegakuyinza. State yeeyo ey'omuntu gwe twagala okulaba nga yeenenya. Tutandikira wa? Ani atandika omulimu guno ogwa Yonasaani okuva eno gyendi? Mulaba gyendi. Ye Yeremiya yagamba nti mwabaamanyire okukola bubi muyinza mutya okukola obulungi. Ye ngwe esobola okukyusa eddiba lyayo? Tesobola. So kati musumba wange gwe ntandise naye. Neyanziza nnyo musumba. Omuwandiisi wa Zabbuli alina olunyiriri lw'essaagala tulekeyo. Zabbuli ya 5 mwenge. Zabbuli olunyiriri olwokutaano wagambira nti twatondebwa mu bubi. Natondebwa mu bubi ne mange mu kwonoona mwe yakolanga atya? Mwe yanzaalira. 5 mwemu olwokutaano. Dawudi agamba laba nze natondebwa mu bubi ne mu kwonoona mange mwe yanzaalira. Kakati bwe weetegereza lesoni eno nkulu etusongera ku kwenenya naye tutegere kino ffenna tuli babi. Olugendo wasomye mu Baluumi essula ey'okusatu ennyiriri ezo ezibadde tulyoka tuuke ku Lwabiri kubanga Olwabiri lwe lufundikira. Agamba nti tewali akola bulungi tewali akola obulungi n'omu. Tewali mutuukirivu n'omu. Nkiraba. Mbadde nagwe njagala okwogera. Tewali ategeera. Tewali ategeera. Kakati baatuleetedde incidenti waliwo ekintu omuntu kyakola ne kyanaamiriza abantu. Batandika n'okwebuuza n'omukristaayo oyo. N'akikola. N'omudinkoni oyo. N'omusumba n'akola bw'ati. Kakati ekyo tekyewuunyisa nnyo muntu kubanga ne bw'otunuulira mu mawulire okuva ku makya oba buli lunaku ojja kwesanga nga abantu bakola ebintu bifaanako bwe bityo. Bantu. Kati ekintu kino kyova laba kyetuva tujja twetaaga okwenenya. Ensonga eri emu tuli babi mu maaso ga Katonda. Kikyatwagaza. Fakiti awo ndeeta ekibuuzo. Kikyatwagaza. Musumba ndeeta ekibuuzo kyekino. Tuli mu kwogera ku nsonga ya kwenenya. What's repentance? Tutandikire awo foundation. Okwenenya kyeki? Musumba wange nyamba. Okwenenya omuntu ali mu kutulaba wali ayagala kwongera otegeera. What do we define by the term repentance? Omuntu okwenenya ye muntu ategedde ensobi ye bw'amala okutegeera ensobi ye n'aginakuwalira. Takomaawo kubanga waliwo abategeera ensobi n'anakuwala nagamba nze wannange mpulira nga nze bannaye siriddamu ava wano olutuuka wali era naddamu n'akola ensobi yeemu ye. Abaana kuwadde nnyo era bwe gye tugenda mu maaso eyo tujja kulaba nga n'omusajja ayitibwa Yuda Iskariyoti nga naye yanakuwala. N'awulira bubi nnyonnyonnyo ne yeesansabaga n'akwata ne ssente n'aziwa mu kanisa. Naye singa Yuda baamuwa omukisa okuddamu okubeerawo yandizeemu nabba essente. Naye wasikawo okunakuwalira ekibi. Okyuka n'okola about turn bw'oba obadde ogenda mu buvanjuba n'otunula ebugwanjuba. Kati okwenenya kitegeeza nti nakuwalira ekibi ekyo nesikoma ku kinakuwalira bunakuwalizi n'okukyuka n'enkyuka okukivaamu okukikolimira obutaddemu kikola. Okikyaye okirese. Ne kimpunyira ziizi. Yesu kyagamba Maliyamu nti toddangamu okusobya okuva kaakano ekibi ekisinga obunene kireme kutuukako. Maliyamu n'aleeta byonna bye yali akozesa mu bwenzi n'ebizigo na biki n'ayiwa ku bigere bya Yesu nga kiki kyategeeza eryo ekkubo ndiyiyeemu amaggwa n'amatovu siriddamu kuyitayo. Ekyo kibayita okwenenya. Ne bwe mba nga nnakuwalidde ekibi naye ate bwe mmaliriza sijja kuddamu gunywa mwenge nkya ne bakusanga ng'onywedde ogenda otaga onakuwala naye nga tolina maanyi kukyuka sebo mu kwenenya. Tukyuka ne tuva eyo gye tubadde ne tutunula eno. Mwandiisi omu yagamba true repentance
works reformation awo tujja kwongera otegeerawo mu maaso awo ne musumba kati gwe gwenzizeeko kyenkusaba onjawo tuyambeko okusinziira ku katundu ka Sande olulimi wano lwendaba lwebulaniya lugamba nti miyiteeni ani atandika omulimu gw'okwenenya mu bulamu bw'omuntu ye agwetandikira omuntu ayinza obutakisobola ayinza oba takisobola takisobolerako ddala omulimu guno guleetera omwoyo omutukuvu guleetebwamu omwoyo omutukuvu atulumiriza n'atuleeta ku kwenenya olw'ekibi kye tukoze yes kati gye tuvuddeko emabega kembadde njagala okuleeta kekano nti okwenenya yentabiro y'obulamu bw'ekikristaayo ntabiro kubanga tuli boonoonyi obukristaayo bwekulunguliraawo ntabiro teri mukristaayo oba oyagala oba toyagala obulamu bwe nga tebuli mu kwenenya ddala ddala nga mukristaayo It's not an ideal Christianity. Bwemba temulimu repentance. Temuli repentance. Kati bwe tudda ku kino ekigambo ky'Olebulaniya miyiteeni bakivundudde wano mu Luganda nga kirina ebigambo bibiri ekitegeeza ani anaagaba ani anaawaayo kati kino yiteeni ekitegeeza nti anaagaba ani who will give si muzungu ekyagambye who will give ani anaagaba kati wano batuleetedde ennyiriri ezisingako obungi ng'ekigambo kino kisinga nnyo okulabikira mu kigambo singa I wish if only yandimpuliriza eddakiika 3 zokka kati batusomedde ennyiriri olunyiriri essula ey'okutaano ennyiriri ezo zonna Katonda yeewuunya bwewuunya singa banditegedde kubanga abaana ba Isirayiri batuuka ekiseera nga Katonda ayogera nabo bawulira eddoboozi kyeva gamba Musa nti waayi kale wandi mugambe aleme kwogera ffe tuleme okukola kutya okufa okuzikirira kakati ebigambo bino Katonda kyava avaayo n'ayogera n'agamba singa okutya kw'abantu abo okufaanana bwe kutyo bakuteeka mu kukwata ebiragiro byange kati ekigambo kino kyajjayo okulajana gwa Katonda kansooka ensoma olunyiriri olwo ekyamateeka essula 5 specifically olwa 29 lowooza we wali miyiteeni lugamba nti singa mulimu omutima mubo ogufaanana bwe guti n'okutya banditidde ne beekuumanga ebiragiro byange byonna ennaku zonna balyoke balabe ebirungi n'abaana baabwe emirembe gyonna singa I wish nzawulirawo ekibuuzo kimu baatya Katonda bwe yayogera nabo musumba nga tonagenda mu kutya bo response yaabwe nze mbuuza Katonda ono alaajana agamba nti singa alaajana lwaki talina buyinza kikiringa nze okuŋŋamba nti tugende nti singa gundi ono president kangeze president yennyini kantwale president atuuse mu katundu nga Kiboga n'abuuza n'agamba nti kale omukadde oyo singa akkiriza nenzija nenjogerako naye president ekyadde ekkaalo aba talina buyinza bumutuukako aba bulina ate obujjuvu kati so nsaawo tugende mu maaso kakati nze njagala ntandike n'ekyo ky'oyogera wali owuliddeko omuzadde agamba nti singa saakuzaala agamba omwana we twabawulirako otya gyontuusizzaako kati omulala n'agamba kale singa onnyamba n'onkolera kino singa wali osobola okumpuliriza n'ompuliriza Katonda yatuuka ku sseera eri abantu omuntu waali si we yateekateeka abeere omuntu waali Katonda kimunakuwaza omuntu bwe yagwa ekibi ne kisensera obulamu bw'omuntu kati waliwo Katonda byayagala abantu babe nga babikola naye byayagala alina standard abantu gyagala bakole batya batambuliremu ebalemye
yandisobodde ogibakozesa naye ate balina okusooka okulondawo standard gye yasetting okuva ku lubereberye eyeteeka lye kati omuntu simwakola atya simwali ate ayagala amutuuseewo naye ate omuntu alina okusooka okulondawo omuwa olukusa singa mpadde olukusa kyava leeta ekibuzo ky'Olwebbulaniya okay nenkola omulimu ogwo muye ekitegeeza kyenzudde wano ku Mande nti omulimu guno ogw'okwenenya n'ogwa Sande nti Katonda yennyini yagutandika muffe the initiative of repentance ani agitandika Katonda yennyini so waliwo ekintu ekyo tuba tukyogerako ennaku ezo nti okwenenya nga kulabika ng'ekintu ekizibu how can I make a U-turn nendeka obubi nenzija mu butuukirivu naye omanye ekisinza okungumya ku Sande be at peace Katonda omulimu ogwo yagutandika mu gwe Pawulo alina we yagambira ab'Efiripi nti Katonda yatandika omulimu omulungi mu mmwe ajja gutuukiriza Katonda olwedda aliena ali mu kulaajana njagala gutandika you just believe nze ntandika omulimu naye era Musumba ekyogeza ne Katonda bino singa alina eddembe ly'omuntu eddembe ly'okweronderawo God is not a dictator nyimiridde ku lugi neeyanjula yes kati singa oggulawo singa kati wayogera ekigambo kino singa tasazeewo weyandigambye nti njagala muveeyo mutambule mutambulire wala yalagira nti wabeewo ekitangala nekibaawo ekyo kyandibadde kiki waweewo ebisolo bino ne biba yes kati ku luno kirabika ng'ekimuvudde mu ngalo singa omuntu alondako ekisinga obulungi ekiruma Katonda ekisinga obulungi akikola atya akimanyi era alina ekirungi kyayagaliza omuntu okubeera manyi ebirowoozo by'endowooza gye muli okay kati Musumba wange awo nkutuukiddeko ku Mande omuntu ono amaaso ge kati gatandise otunula balabika bamusiiza ne bamugamba nti owaayi waliwo ayagala okwogerako naawe seek me and find me munoonye munzuule kiki kino ekigenda osika omuntu okutandika okunoonya Katonda kuba kati eyo step 2 mu kwenenya ekintu kino ekisika omuntu okunoonya Katonda yes ekigenda kumuyigula nze nakitunuulidde mu lesoni eno ng'omuwandiisi wa lesoni alina ekintu kye yakisiigidde ekifaananyi oyinza okukizuula Mukama bw'akusaasira n'osoma bulungi lesoni eno Mwoyo Mutukuvu n'akuluŋŋamya yes omuntu alimu amaanyi agamuwalula okumutuusa naye yennyini gy'atuuka ne yeewuunya atuuseyo atya gamba Musa alabula abantu bano n'abagamba nti bino bye mulaba mugenda kutuuka ekiseera ne Katonda muveeko mugenda kuddayo okumanya mugenda kuddayo mukole ebintu ebyanaamiriza ekintu kino nga akitukubira ekifaananyi nga bwe baatuuka mu ddungu ne batandika okukaaba era ne bakozesa ekigambo ekyogeddwako ku Sande singa nyaawula ennyaanya wabadde watuleetera ennyama wano ne tugikavula kati nga kitegeeza nti waliwo amaanyi agakuvuga n'otuuka okukola ekibi nga kiwomanga mubisi gwa njuki nga tokinaako control omanyi waliwo ekibi omuntu waliwo abantu bagamba nti ng'aliko emindi omuntu ayinza okubeera ng'alina ekintu kyagenda okukola n'omugamba nti ekyo kyogenda okukola ogera kuvamu obuzibu naga nti ndeke oyo n'omusajja gwogenda nayo bagamba nti musezi balimba kwegamba ng'aliko ekimuwujja amaanyi ago agamusindika okukola ekibi owuliriza ge maanyi gagamba nti munoonye nange mugenda kunzuula gatugamba nti nga bwe waliwo amaanyi agatuleetera okukola obubi waliwo ate amaanyi agasingako awo okukola obulungi singa tugezaako okuwuliriza singa nnyabula ennyaanya tumuwa omutima tugenda kumunoonya naye ng'agamba ekigambo kino nti singa munnekenenya n'omutima gwammwe gwonna kyava agamba nti mulinoonya ne mundaba singa mulinnekenenya n'omutima gwammwe gwonna nze wendi okulabibwa kati Musumba ndeeta ekibuuzaawo waire story eno eyina engeri gyetujjukizaamu story y'omusajja eyali yazaawa omuvubuka eyali yazaawa tumujjukira bulungi nnyo ebbanga lyonna lyamaze mu nsi gye yazaawira ebintu bimuweddeko time has come to reflect the past omanyi nze kino nakyewuunya osobeerawo mu bulamu nga waliwo speed
nga towumula buli kadde oddeno naye ekiseera kisobola otuuka n'okakana n'otandika okwetegereza. naye kyembuuza omuvubuka ono yazaawa kuba tuli ku misingi gya kwenenya kiki ekimubagula ekimusikiriza agambe nti kanzireyo wa kitange? Awo Musumba mbadde nsaba awo okusinziira ku bigambo bino awo ngenda okutandikira okunoonya kuno lwaki wandinoonyeza Katonda? Kiki ekikusikiriza omunoonye? Omuvubuka ono nze nina okukkiriza nti gye yava yali akimanyi nti waka ne wadde nga waka yali amanyi kitaawe nti taata we musajja muntu mulamu, taata we musajja mulungi, era singa nkyusa ebigere n'enzire waka agenda kunnyaniriza. Otherwise singa yali anninamu ekibuuzo mu mutima nti naye bwe naddayo muzeeyi tagenda kumpisa bubi teyandizeeyo. Naye alina ebigambo byayogera ebisanyula. Naye lwaki nfe enjala nga ndi wano? So nga ate nina n'abantu bemmanyi abakozi abakolera empeera ate taata abalabirira bulungi, nze mmanyi kasitamba wano ne ŋŋenda agenda kunnyaniriza. Ekibuuzo kikino, singa nze muzadde waka omwana wange n'atambula n'ava ewaka ayinamu essuubi nti bw'aba akomawo, ayinamu essuubi nti bw'anaagenda mu nsi n'emukubaakuba asobola okudda ewaka oba yeeyongerayo bweyongezi. So ekimusikiriza ekisa kya taata, okwagala kwa taata, kwegamba engeri Katonda embeera gy'agenda okuwembejja omuntu akomyewo kyekisikiriza omwana ono okudda ewaka. Suubi ddene nnyo eri omwonoonyi nti bwe ntegeera ekyo Katonda kyanjagaliza, obulungi bwa Katonda n'ekisa kye kinnyanguyirira ne kimpaliriza ekisa ekyo, kyava odda agamba nti okwagala kwa Kristo kutuwaliriza. Twekanga bwekanzi nga ffe aboonoonyi tugenda Yesu gy'ali nga enswa bwesikibwa ekifaananyi oba ekitangala ky'omwezi, yakanga bwekanzi nga wamatusee mu kiswa. Awo Musumba wooli wennyini we tugenda okuba nga tukomawo tweyongereyo, tumaze okulaba omusingi nti ddala kirimu kuba nti Katonda mulungi fe okutandika okumunoonya. Katukomewo omulabi waffe tweyongereyo n'enteekateeka ya Lesson Weekend. Weekuumire ku program Lesson Weekend. Asante Bayibuli kuli mu 5 akatabo ko ne Bayiro okalira ku bigere bya Kristo nga tufeefetta ebyawandiikibwa. Lino ly'ebbangulu lya Kristo mwatutendekera okumwesiga olwo ntubeera abeesigwa gy'ali. Yes, mukwano gaffe ali ku 3ABN yongera okubuuzaako ate n'okwongera okukwaniriza mu puroguramu yaffe Lesson Weekend. Tuli mu kwetegereza lesson number 9 oba namba 9 nga tutunuulira ekikolo n'eddagala ku nsonga eno ey'okwenenya, emirandira, emisingi egy'okwenenya. We tukomye nga tumaze okulaba nti Katonda ffe yatandika omulimu guno mu ffe, era nga tumala kutunulira maaso ge agajjudde obulungi ne tulyoka tumunoonya. Fakti Pawulo agamba nti tomumanyi ng'obulungi bwa Katonda bwe butuusa mu kwenenya. Nzikiriza nti kizibu nnyo oba oliawo tekisoboka omuntu okutuuka mu kwenenya okw'amazima ng'ayise mu kumutiisatiisa. N'okanga mukanga tasobola. Era oyinza okufuna obedience naye nga yakicupuli. Given time newesanga ng'akyusa, but the mercy, ekisa kya Katonda bwe tukiraba. Abaana ba Isirayiri wadde baali bagenze wala nga ndabyo wadde ennyiriri nga ziraga nti muyinza oba nga muligenda ne mu kusinza ebifaananyi naye bwe muli Mukama ali bamwetegefu okola ki? Kubaaniriza. Yesu n'amala n'agamba nti ajja gye ndi siri mugoba n'akatono. Kwegamba ebintu bino bye bituwa confidence. Obulungi bwe mujje gye ndi mwe n'abakooye nange n'abawumuza bwe butuleetera okumunoonya. So atulaba mukwano gwaffe twagala oddemu amaanyi. Omutima gwo bw'oba oli mu kunoonya Katonda akwagala. In fact ekyo ky'owulira ng'oyagala kunoonya Katonda kabonero akalaga nti yakunoonya dda. Tumwagala si kuba nti alyoka atwagale ne kuba yatwagala dda. Abali ku YouTube tubabuuzaako, abali ku Facebook thank you so much. Katubeere nga tweyongera tugende maaso ku Tuesday. Musumba kati nkomyewo gy'oli.
teshuva teshuva twabadde ku miiteeni kati twakuwadde ebyo ebyekyebulaniya otuyambeko okubitottola obulungi teshuva oba bakyogera batyo kakati sebo ekigambo kino kirimu amakulu gegano okudda kwenenya kukomawo tugenze ne tutunuulira ebigambo bino nti abaana ba Isirayiri bwe batuuka mu nsi ensuubizi ate batuuka ekiseera ne beerabira Katonda ne bamuvaako ne banandika okusinza bakatonda baki abalala newankubadde kyaliwo ekityo Katonda yasigala abayita tebereza bamuvuddeko basinziza bakatonda babamuli babakanani n'abalala bamaze okumuvaako asigala abayita onaabalekera eddembe ly'okwesalirawo Katonda waki atuyita tukomewo tatuyita lwampaka Katonda tatuyita lwampaka era muganda wange atulabeeyo kankutegeeze Katonda takuyita lwampaka Katonda akuwa ekyokwesalirawo akuwa eddembe lye ly'okwesalirawo teshuva return unto me. I've redeemed you. Yes. Nakununula. Kakati wano waliwo ensonga enkulu. Eri nti mu maaso ga Katonda si nsonga oba tuwonoonye tutya. Kasita tukoma. Mwetegefu kutusembeza. Kakati totunuulira ngeri gye weevuluze mu nsi muno. Shouldn't be the center of your focus. Waliwo abantu abamu nga beesalira ddala n'omusango muzungu. Beesalira ddala omusango. Ayinza kwetuga. Naye nze nga bwe nfaanana bwe nti. Waliwo naye yeraliikiridde kati tamanyi ani agenda kumuziika. Temanya anaasaba ng'ali. Waliwo asaba obusabi lwa kwerungiya afune akola atya abanaasaba kulumbe abanaamusabira nabo gye bali. Ekyo kimutwala okusinza afune abanaamuziika. Tosaana. Katonda bw'alaba nga tosaana si nsonga obutasaana bwo. Ayagala ekintu eki return. Komawo teshuva. Komawo. Akabi kali wamu butakola butya. Butala. Obusazeewo ki? Kwegamba Katonda tazannya na kusalawo kwaffe. Tatusalirawo. Wabula atuwa amagezi. Tatusalirawo. Atuwa amaki? Amagezi. Ayagala ffenna tulonde buki. Kati awo Musumba kyembuuza kye kino nti omuntu ono ali mu kiseera nga yeetaaga okomawo eri Mukama. Oba oli awutamanyi naye kati agezaako kifuna. Kikyaba asuubira. Kubanga bulijjo okudda kuno n'omuvubuka oli yazza tumujjukirako nti ye mu kufumiitiza mu birowoozo bwe naddayo eri kitange ne bwantwala ng'omu ku baki ku baana eri emmere waliwo neefikkawo so waliwo kyasuubira kiki abasuubira mu kudda kati tulagera ku Wednesday I need twetaaga esengeno njagala tugikalaatire nnyo kubanga omuntu bw'aba akomyewo kikyasuubira ekisooka Katonda byemabega bina tabikola atya tabijjukira ensonga emu kwegamba the past tajjukira byemabega talikodinga Katonda talina likoda nedda ssebo omuntu bw'aba asazeewo okukomawo mu maaso ga Katonda asuubire ki asuubira ebyonoono by'okusangulibwa obutadda mirembe na miki atandika okutambula okutandika olugendo lwe ne Katonda bujja nga the past is forgotten. Kyokuleka ebyo lugamba nti ngezaako okululifeze agamba nti ebiro ebyo obutamanya teyabitunuulira. Kati Katonda tatunuulira biro byaffe bya butamanya. All the other weweevuluga ebyo tabitunuulira. Kati atuyita kwenenya ali kukiriwo teshuva return mujje tuteese ffembi nebiba bitwakadde nga bendera kati Musumba awo nootugukidde ku Wednesday bw'oba okomyewo ojja otya wakulu nnyo bw'oba okomyewo ogenda kujja otya ojje ng'olina mpawengwa
ng'omutima ogumu guzze ng'omulala gusigadde eri ozootya ye bannange ku muntu ddala ng'ategedde nti ayitiddwa yandibadde ajja atya? Ekisooka njagala kwogera ng'abantu abasinga boogera nti jangu nga bw'oli naye tosigala nga bw'ozze. Ekyo kikulu. Bw'obojja jangu tolinda kunaabira eri otukule kubanga waleese ekyokulabirako ekirungi. Omwana yali aliisa embizi ng'awunya amasa g'embizi ng'ayambadde enziina teyagenda eri mu mbizi asooka atukula jeeni wa taata ajja akyali mu nziina ng'alina amasa taata n'alyoka amugwa mu kifuba n'aga nti ono kazambi yenna mumugyeko mumwambaze. Taata yamufuula atukudde kyava agamba nti ne bwe binaaba biringa bendera jangu nze ngenda kulongoosa. Naye kiki ekikuleeta jangu n'omutima gwenkanawa? Omutima ow'Olungereza gwayita ati whole heartedly. Tobeeramu naaga era kyova olabanga ennyiriri ziri bbiri ze njagala okunsomera. Olunyiriri oluli mu Yeremiya essuula eno ey'ekkumi ey'abiri mu omwenda olunyiriri lw'ekkumi n'essatu. Yeremiya 29 olunyiriri lw'ekkumi n'essatu. Olwo olunyiriri lunkolako nnyo buli lwe ndusoma bwe nti nga nkomawo wa Katonda ne bwe mba ngudde ekigo ne ndusoma nga nnyimirira. Amiina. Olunyiriri olwo lunkolako bulungi n'olala luli mu Ngero essuula ya 8 olunyiriri lwa kumeka lwa 17. Ennyiriri ezo zinkolako bulungi. Yeremiya 29:13 agamba bw'ati. Agamba atya? Era mulinoonya ne mundaba. Otyo? Bwe mulina ekenneenye n'omutima gwammwe gwonna. Ekyo mulinoonya ne mundaba. Bw'oba okomawo tokomawo ng'oli aga naaga. Tokomawo ng'oli wakati kwegamba kyayita nti n'ogenda kubeera ng'oli Lawodekiya eno nnyogoga eno tonnyogoga obuguma tobuguma ng'oli awo kireebereebe ng'ekyokumazzi ekitiko bwe bagamba tekina bwe kikwata kiri awo empa bwefuwa bweti bino bikitengejja nga kigenda bino bisimanya kino ekyokumazzi ennyanja erina ekiddo ky'okunyanja olwalewo oyinza kisanga ku mwalo gwene tobeera bw'otyo jangu n'omutima gumu ngenda wa muzeeyi kama mbaya ni mbaya. Komawo. Nsaba kunsomera olunyiriri luli mu Ngero essuula ya 8 olunyiriri lwa 17. Nzijja ntya n'omutima gwammwe gwonna. 18 olw'e17. 8:17. Ngero essuula 18. Ngero essuula 8 olunyiriri lwa 17. Oh sorry. Ngero 8 olw'e17. Bayibuli egamba. Egamba etya? Njagala abo abanjagala. Mukama ayagala nnyo abamwagala abo abakomawo. N'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Weebale nnyo weebalire ddala. Gwe noonya Mukama n'omutima gwo gwonna ne bw'oba wakola kazambi ki. Musajja mwita Adolf Hitler yatta abantu Abayudaaya okubamalawo. Olwo n'amala akeera ku makya n'aga nti nkomawo n'omutima gwange nga tisiyafa. Bakuba ne batulimbalima bayinza okuba mupurigatori n'abamwokya amakali. Bw'abanga yakomawo n'omutima n'agamba nze nzisa abantu oye. Kaakati nkomawo. Singa yali. Singa. Oba oli awo yakikola. Amusumba. Togere bulungi singa yali akomyewo n'omutima gwe gwonna. Ekyo kye kituufu. Singa yakomawo Adolf Hitler ne bwaba ono waffe ono gwe bagamba simanya koni nti yatta. N'akomawo n'omutima ogutuukiridde gwonna. Yesu agamba nti oyo namufiiririra. Kati nze kisinga okuneewuunyisa abasajja ngaabo nze waliwo ekintu kye nneewuunya buli kibi kyonna ky'olaba ku nsi waliwo omusajja yasooka okukola ekibi ku nsi kuno ekibonyaabonya ensi eno bamuyita Adamu. Ekisinga okunnuma Adamu agenda kuba mu ggulu. Lwa nsonga egi yagamba nti nkomawo n'omutima gwange gwonna ne mukazi we. Bazzukulu be tuli eno tutagala tugaanye okukomawo n'emitima gyaffe gyonna. Kati aba agamba nti bw'oba okomawo kati tokomawo ng'oli awo ekigere ekimu kiri eno ekirala kiri eno kati nkomawo omuzeeyi tajja. By the way awantu awo nfunyewo interest yeeno kabi ki? Anyway kankyogere bwe nti nfiirwa ki nze akomawo singa mba nkomyewo n'omutima ogutali gwonna. Tosobola kulyako kulya muzeeyi. Nfiirwa ki? Tosobola. Oli Katonda wa bujja. Yatugamba nti nze ndi Katonda wa bujja. Nze abansinza mwoyo n'amazima. Bw'oba okomawo ng'olowooza nti ebyange ojja kufunako 99 ekimu kibeere wa Setaani. Ogendera ddala ewa Setaani. Kati ye ayagala abamusinza mu mwoyo ne mazima wa bujja era ekyakyogera ddala ne mateeka ageraga nti nze ndi Katonda wa bujja.
mpala n'akola ekibi ne bwe kiba kitono era kyolaba ng'atugamba ne mu mateeka nti nze akwata amateeka 9 n'asobyako limu gonna aba agamenye kubanga ze nagamba tottanga gwe buli kimu kitegeere nti Katonda kyayagala kyekyo kikole gwe mutima gwonna fuulu oyagalanga Katonda wo n'omutima gwonna n'amagezi go gonna sumbo ina kyogamba kufiirwa ofiirwa ki bw'obanga tozze na mutima gwonna ofiirwa kinene ofiirwa obulamu bwonna ofiirwa obulamu bwonna ate kyenjagala okukatiriza wano abantu saagala batwale kino ng'ekyokusanga Katonda kyayagala wano kitono naye nga kikulu okay kitono okukikola nze gwakisaba okukikola layisi Katonda kisinga obunene yakitukolera dda ffe pati yaffe yesingako obutono yes kati bw'agamba nti n'omutima gwammwe gwonna tojja nagwa kitundu kigero kimu kiri eno nzijja oba sijja kakati wano era batunyonyodde ne batulaga nti mu kujja n'omutima gwo gwonna kitwaliramu n'okwenenya okw'amazima bw'ojja nagwo gwonna kwegamba otuuka mu kwenenya okw'amazima kati yagambye wano okwenenya okutuufu kusigala kusingira ddala kukunakuwala obunakuwaza obw'ekibi tuli wano ku Wednesday. Yes. It's more than sorrow. Agamba true repentance is more than sorrow for sin. It's a resolute turning away from evil. Ekintu ekyo kye nayogeddeko mu kusooka nti okumalirira okuleka singa omusajja ayitibwa Yuda Iskariyoti baamuwa omukisa okuddamu okubeera mu nsi muno yandizeemu n'ayonoona. Lwaki? Kubanga yanakuwalira ekibi naye teyakola kiri kye bayita about turn okukyuka n'okulekera ddala ensobi. Kati bw'ojja n'omutima gwo gwonna okisooka onakuwalira ekyo ky'obadde okola then okukyukira ddala oba okujja n'omutima gwo kwe kulayira n'ogamba nti kabube ki siddamu kukola kintu ekyo Mukama nga ye mubezi wange. Tolabangako omuntu asse mukyala we natta n'abaana n'amala n'anakuwala nnyo n'amala ne yeetuga naye ne yejja mu bulamu oyo aba tayenenyeza anakuwadde kubanga baafudde. In fact wali anakuwala kubanga omulenzi yamulimbalimba n'amugja mu ssomero n'amufiiriza okutuuka ku university. Kati ali wano alomba ali mu kutambuza mmere mu katale n'awunzika ng'agamba but I wish you know kale singa saamukkiriza abasajja birimbalimba abasajja bonna bwe batyo n'ebigambo ebiringa ebyo ng'omulaba alina ennaku naye ng'ennaku eyo tesibuka watuufu kwegamba esibukamu ebyo bivudde mu nsobi gye yakola so si kunakuwalira nsobi gye yakola kyebugezaako gamba kyeyogera kituufu. Katonda ekyo kyatwagala okwenenya n'omutima omumalirivu okunakuwalira ensobi tagambye tonakuwala nakuwalira ekibi kyokoze tekimala tokomaawo step esooka weebale nyetiki kakati bw'omalaawo genda ne ku step ekola etya eddako oleke kite kwegamba kwe bayita okujja n'omutima gwo gwonna. Kati omuntu ajja n'asalawo ave ku mwenge n'aguvaako wiiki emu mu mwezi oguddako n'aguddako n'asalawo ave mu bwenzi babulidde Samuli n'emukwatako n'amaziga n'akulukusa oluvannyuma n'ajja mugenda okwekanga ngazeemu ekintu kyekitya kyekimu era n'akaaba yanakuwala olw'ekibi babulira omubulizi n'akola atya n'alumwa ebigambo byamukosa tebyamutuusa kukola kutya teyajja na mutima gwe gwonna. Katonda kyatwagaza kyekyo kujja n'omutima gwaffe gwonna gyali kinsonga oba tufaanana tutya. Ate naye nina ekibuuzo ndowooza kiyinza nakyokwongera otuyambako to grasp the idea lwaki olina kujja na mutima gwonna. Ndowooza kyekibuuzo bira kyenjagala okubuuza lwaki olina kujja na mutima gwonna. Tukubemu akafaananyi tugenze mu ddwaliro
olina okusinkana kansala bamwita great physician oyogeremuko naye olina ebikuteganya ebimu bya ku mutwe ebirala bya ku mubiri bw'oba obyogera bw'oyogerako ebimu n'otayogera byonna ani afiirwa ku babiri gwe omulwadde bwe kituuka mu kujjanjaba endwadde ezimu n'ozisirikira ne batazikoonako ne batazijjanjaba n'osigala nazo ani afiirwa gwe omulwadde ino nze bwe nadengezaako funa idea ya jangu n'omutima gwonna nti omukisa ogulimu gw'ofiirwa singa tozze na mutima gwonna kwe kubeera nti tojja kuwonyezebwa ogenda kusigaza obulwadde obulumi towonye mu bufunze bansinziza bwereere infacti ogidde na bwereere singa togidde eddala gwaze n'emitima ebiri yesu yayogera ekigambo eyo ndowooza saagala gizibako ennyo kubanga ey'okujja n'emitima ebiri nti singa togidde eddala naye kyengezaako okulaga nti bw'ojja eri mukama ng'oli double hearted bayibuli egamba nti a double minded man is unstable in all his ways omuntu ow'emitima ebiri kwegamba nti abeera asagasagana amakubo ge abeera kireebereebe kwegato ofiirwa omukisa ogwa complete recovery yesu ekintu kino yakyogera mu ekirwadde kigaana okuwona kubanga omutima gwonna toguwaddeyo bw'aba mulamuzi bw'aba looya ng'ogenda mu kooti bagamba samoni olina okubuulira omuntu bw'oba wabba buli kimu kyonna kikole kimubuulire bw'olekayo ebimu ne bibakafayiringira mu kooti ani afiirwa gwe Thursday gamba repent and be converted awantu awo kati musumba wange Yobu practically kinoonya mu kifaananyi kino Yesu Kristo enjiri gye yabuulira egamba mwenenye Yokaana mubatiza bw'abajja eŋŋombe gye yali afuuwa ng'egamba nti bannange mwenenye obwakabaka bw'omukulu bukoze eki bamalayika abasatu mwenenye batandika bagamba malayika asooka agamba ati he says mutye Katonda muwe ekitiibwa ekiseera ky'omusango ekituuse mumusinze eyakola eggulu n'ensi all that I think repentance ne Peetero era bajja nga abulidde enjiri ne bakaaba ne bagamba bannaye tukole ki specifically kifaananyi ki kyoyinza otusiigira musumba ku muntu eyenenyeza bweyandifaananye mukyusibwe bw'afaanana omuntu eyenenyeza n'akyusibwa nze siyinza mu bantu be nali ndabye oba bensomye mu bayibuli omukazi ono yasisinkana Yesu Yesu era yamwogerako n'amuwa olugero nga abasajja bano abaali abafalisaayo n'abasedukaayo nga bamusanze nga ali ku bigere bya Yesu Kristo abinaaza Yesu n'alyoka abuuza Simooni nga nti singa ategedde omuntu oyo omubi ebibi byakoze teyandibadde ng'amukkiriza n'okukwata ku lugoye lwe n'alyoka ababuuza ebibuuzo n'amubuuza nti wayi Simooni bwe natuuse wano wampadde ku mazzi okunaaba tinedda Palestine enfufu yalinga nnyingi teekeddwa kubeera n'amazzi wali n'abanaaza ebigere n'amugamba nti nenze we natuukidde wano omukazi ono tannaba kulekayo kunnaaza bigere kubanga kaakati olaba nti ate takozeseza n'amazzi naye akozesa nviirize n'amaziga ekirala tonnaba nakunsiiga mafuta ku mutwe nze ono yaddidde amafuta gonna gabadde akozesa ag'obwenzi byonna yaleese ali wano asiiga n'alyoka amubuuza nti naye njala kubuuza ekibuuzo omuntu bw'abanga alina ebibi byakoze kale nga si byamaanyi n'omulanga alina bingi byakoze ng'olowooza singa bonna bagenda okusonyizibwa ani eyandibadde asinga okwagala amusonyiye koono nti ono akoze ebibi ebingi n'amugamba nti noono bwe kiri asonyiddwa ebingi abeera n'okwagala kungi naye n'asonyiddwa okutono abeera kati omukyalo ono okwagala kwe yalaga ng'akomyewo okwenenya kwe yeenenyaamu yali mulungi nnyo okusinga omuwala embeerera atategeeranga Katonda wadde yali malaaya kankiddemu musumba omuntu ategedde Katonda n'amuwa omutima gwe gwonna n'akomawo n'omwoyo n'amazima ng'abadde mubiru ku lwe asinga omuntu abadde akola ebintu ebyekisa naye nga takkirizanga Katonda kubanga kibuyaga bw'alijja bayibuli gwegamba nti enkuba n'etonnya omusana kwegamba kibuyaga n'akunta ku nnyumba eno yenze ogenda kutegeera omuntu ono nti mubi nnyo okusinga n'ono gw'abadde alowooza nti mubi kibuyaga lwali tukula ennyumba
ono gobadde oyita embeerera ogenda kwewuunya nti ayinza ate nkyo musanga nga yebaka n'embwa ng'ate abadde embeerera kati kyenjala okugamba nti ffenna abantu tuli ku stage y'emu naye omuntu yekka ayina security omuntu yekka ayina kwegamba ekyobugagga ekisinga ateekeddwa okuba nga ali mu Kristo Yesu. Nze kasitamba nga nalyako ku bibala eby'obukaawu nentegeera bwe kiri kiringa ng'omwana bw'abanga ali awo ayiga kukwata n'omuwa kataala n'akwatako ategeera taddamu kazanyirako kati nange bwe mmala okutegeera ekibi ekiri eyo neneenenya Yesu n'ampa amaanyi nenkomawo n'omutima ogwo mbeera omuntu akyuse ngera ne bwaŋŋamba nti ddayo nkugamba nti eyo mmanyiyo ono enjawulo gyafuna atannabagendayo abatakombyeko ne Katonda bw'amala omusaasira n'akitegeera n'asoma ebikolebwa ku abo abatagendangayo ng'atya ng'agamba nti tabanga ono ayina enkovu yenjawulo eriwo naye nga ffenna tuli kyekimu kati bwatugamba okwenenya nga bw'ayogedde kana akatundu aka Thursday nti mwenenye mukyuke tukombewo n'omutima gwaffe gwonna tubeere nga Mariyamu ono eyali omwenzi. Tukyali ku kifaananyi eky'omuntu akoze atya yenenya n'akyuka omanyi yoka Petero ku lunaku lwa Pentekote ababuulira enjiri tugamba nti ennyingi zaakunkumuka ku olwo kubanga abantu 3,000 be balowoozebwa okubanga be baabatizibwa oba mulimu n'abasukkamu nga mwalimu n'ennyongeza nze simanyi erwaddako n'5,000 ne zikyuka naye ebimu ku bigambo byayogera ng'akola koolo bye bino kubanga emitima gyabwe nga gibalumye waliwo nawe tubadde steps zonna zibatambuliramu abagamba nti mukole mutya mwenenye. Kati musumba wange Kawalya naawe nsaba onnyambeko obeeko kyogamba mu bufunze kuba kati tulabika nga tuli mu kuwunzika nze kyensaba kyekino kankikubule mbe specific musumba ffe atuwadde ekifaananyi eky'omwoyo eky'omuntu eyeenenyeza naye kati ffe tuli ku kitundu ekabulengwa oba kale kaŋŋambe ennyabika kale eri ewaffe munda tulabye omusajja avudde mu mazzi abatiziddwa kifaananyi ki kyoyinza otusiigira mu bufunze eky'omuntu eyeenenyeza bw'afaanana kale mu bulamu bwe because true repentance works reformation. Katandikire ddala ne Yokaana. Okay. Yokaana alumba abannaddiini alumba abafalisaayo n'abawandiisi nga baze kubbatirizwa n'abasadukaayo. Ekintu eky'okwenenya kizibu nnyo okutegeera omuntu nti wina akikoze kizibu gwe nga gwe omuntu n'otegeera munno nti oyo yeenenya tekisoboka oyinza obutakitegeera tekisoboka kutegeera oluusi oyinza n'okukitegeera naye nga tokitegedde kati ekifaananyi ekirimu bannaddiini abafalisaayo abantu bonna babamanyi basajja bayivu basajja bagundiivu mu bintu by'eddiini balina enneema abayisa abaana b'emisota. Okay. Kulwaki kubanga okwenenya kwabwe kwakikwangala kakati n'ekirala njagala kuleeta sides ebbiri kisoboka ate ne kitasoboka. Okay. Omuntu osobola okulaba nti yava ku mwenge oluganda oyo yakyuka kubanga batugambye wano nti okukyuka kuno oba okwenenya kutwaliramu okukyuka okuva mu makubo gaffe amakadde ag'ekibi agedda omuntu yenna bw'abeera mu Kristo abeera kitonde kijja agedda amakadde ag'ekibi tekijja kulabika bulungi nnyo nga tulowooza nti oluganda oyo mukristaayo naye nga kyanywa muki walagiwe kyanywa mwenge kati wano wenjagala okukatiza ensonga eno eri yes njagala kukutegeeza ebigambo bino bibino Katonda kyatwagaza kiri kimu mwenenye tukyusibwe. Kati Yesu kyava bagamba nti mwenenye mukkirize enjiri kubanga bwakabaka bwa Katonda bukoze butya busembedde mwenenye awuliriza alaba ebigambo bino abantu atulabisa wa yonna gyali nti wenenye okkirize enjiri ekyo Katonda kyayagala kubanga bwakabaka bwa Katonda bukoze butya busembedde ate busembedde butya nali netegereza ekigambo ekyo busembedde batugamba juzi nti omuntu bwafa amala eddakiika ntono mutaana
agenda kubanga omanyi bumala okufa ogenda okuzuukira ng'olingange yakebakawo kubanga waliwo wakoma otegeera otandikira ogenda otandikira fe tuli eno tugamba gundi ng'amaze emyaka 2 absent in body present with the Lord. Yes. Obokiraba kakati kibagamba nti ekisingira ddala obukulu tubwakabaka bwa Katonda bukoze butya busembedde abamu tebannakitegeera tebannakitegeera funza musumba wange ndabe nga ekintu tukiwunzika njagala kuwunzika bwe nti onyiriri olw'Abalumi essula y'okubiri lwatunyonyodde ensonga eno kansome 7:18 naye nze saagala okwenyumiriza wabula ku musalaba gwa mukama waffe Yesu Kristo. Amina. Olwogo ensi ekomereddwa gyendi nange eri ensi tusobola kwenyumiriza kubanga twenyumiriza ku musalaba gwange kubanga Kristo omulimu ogwo yagukola mu ffe ffe kyetusinga okwagala okukola aba kyetulina okukola ffe ng'abaliwo Abakristaayo ensangi zino kyekyangu ekyokwenyumiriza mu Kristo kyekyangu kyekyoka oyo akola mu ffe omulimu ogwo kukkiriza oyo nga Kristo nga omulokozi waffe singa ddala obunene yakitukolera kyaggwa kyetuva twenyumiriza ku musalaba tweyanziza nnyo tweyanzike infact ndoza twongedde okitegeera really nti okwenenya okw'amazima kwe kukyuka kw'omutima the change of the heart the renew of the heart omutima ne guzzibwa bujja kubanga ate era waliyo n'okwenenya okw'ekikwangala okulala tetukukoonyeeko naye omuntu asobola okubanga leero yeeyisa bulungi mu society takyanywa mwenge yava ku bintu ebyali bibigenda omutta ne kungulu nga ddala olaba nga yeenenyezza naye nga munda tewannakolebwako. Yes, kati so okwenenya okw'amazima tuwunzika nga tugamba nti kwe kubeera nga omutima gwo gukyusiddwa Kristo. Weebuuza ebibuuzo omutima gwo ng'oli eyo, ani alina omutima gwange? Ani gw'oyayana okwogerako? Kiki ekisinga okusikiriza mu bulamu? Osikirizibwa bya Katonda oba osikirizibwa ebyensi bino ebiwooma? Ansi ojja kuba ogizuula naye ng'okwenenya kuli awo nti the heart is changed. Munda Katonda gy'atandikira okukola ennongoosereza wano kungulu kyeraga bwerazi muli balabira ku bikolwa byabwe. Weewa musumba waffe engeri naffe gy'ozze wano ne tukyalirako tusaba otuweereyo essaala ey'abantu ffenna okukyusibwa emitima. Tusabe Katonda omuyinza w'ebintu byonna ebigambo bino bwe tubiwulira bitufumita ebigambo bino bituleetera ennyiika emitima gyaffe oba oli awo tusaba Katonda waffe w'ekisa bireme okutusalira omusango naye ebigambo bino bigwe wala emitima gyaffe bikyuse emitima gyaffe okudda gy'oli bituleetera okwenenya Katonda waffe w'ekisa tusembere maaso go tukomyewo tukwegayiridde Katonda waffe w'ekisa leka omwoyo watulumirize leka tumaleko emirembe tusanga tumaze okwenenya Katonda ow'ekisa nannyini buyinza wayagala omuntu kyeva wamutonda mu kifaananyi ekyo n'omuterawo enteekateeka yonna esobola okumuzza tusobozese Katonda waffe okudda gy'oli n'emitima gyaffe egy'amayinja gitwalire ddala wala mutuwe emitima egy'ennyama kisakyo n'okwagala kuleka kibeere eri omusajja oyo alaba ebigambo bino leka kisakyo n'okwagala ku kibeere eri omukyalo oyo Katonda waffe yeekuumidde Katonda waffe ku 3 ABN lunaku olwaleero mirembe gyo Katonda waffe gibeere naye ate Katonda waffe ebigambo bino leka bireme kumalamu maanyi nebimuteeketeka okusinkana omulundi ogw'Yesu tusabe n'okwegayirira tukkiriza okusaba kwaffe kutuuse gy'oli wa Yesu Kristo mukama waffe. Amen. Weewaawo weewale nnyo mukwano gwaffe kubanga obadde otambula naffe okuva gye twatandikidde paka gye tuwunzikidde tukkiriza nti okuyita mu bigambo bino Mwoyo Omutukuvu ali mugenda maaso n'okukola omulimu gw'okukyusa omutima gwo okusobola okuba nga ofuuka ekitonde ekijja ekigenda okusikira ensi empya n'eggulu erijja mu Kristo. Twagala okutegeeza nti paka lesson week ejja tugamba nti ekisa kya Mukama waffe kyeyongere gy'oli. Weekuumire ku program Lesson Week eno.